Omulungi atulaba nkwaniriza nnyo wano ku UBC TV mukadde we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Micheal. Newankubadde ng'omusana gwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, ebitundu ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe bikyagenda mu maaso n'okufuna enkuba era nga we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero. Namuttikwa w'enkuba eyatonnye mu kitundu ekyo eky'eggulu yawezezza milimitazi 42.9, Waddelaayi milimitazi 13 n'akatundu kamu, Mwaruwa milimitazi 9.9, so nga ate yo mu Kotido zaweze milimitazi 2.5. Bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga ng'omukuubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka nga gudda mu bukiikakkono bwa ssemazinga wa Africa, era ng'eno y'ensonga lwaki ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe bikyagenda mu maaso n'okufuna enkuba. Enkya ku makya tusuubirayo oluwandagirize mu nnyanja Nalubaale okokosa n'ekitundu ekyo eky'omu ggulu. Ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti nno akasana kajja keera kwaka. Wabula olw'eggulu embeera eno tugisuubira okukyuka era nga tusuubirayo enkuba okutonnya mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe ebitundu nga Arua, Kitugumu n'eggulu, nga n'awamu ejja kuba nga yeetobesemu okubwatuka okw'eggulu. Lyo ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 32 mu kitundu ekyo eky'ekaseese. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 31, so nga amasekkati g'eggwanga lyaffe n'ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale nga n'ekibuga Kampala mu kitwalidde, ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30. Ate yo mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu Nairobi ne New York tusuubirayo enkuba okutonnya, so nga ate yo mu Dubai tusuubirayo pereketya w'omusana nga n'ebbugumu erya waggulu lijja kutuuka ku degrees 43. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde wano ku UBC TV. N'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Micheal.